Olutalo wamu n'okuyomba bibaluseewo mu maka g'omukulu mwebe, nsonga za mwebe kubeera ng'aleeta Eric mu maka muno. Wano we tubuuliza ddala singa obadde Keira nga ggwe omwami wo alese ex wo wandimukoze otya. Njagala ombulire okusinziira mu ndowooza yo, ddala ng'oli mukyala ng'oli mu maka omwami wo n'anonooza n'asitula omusajja gwe wayagalako nga tokyalina na ssuubi nti oba omuddire n'amuleeta mu maka ago, oyinza kukola otya? Oyinza kuzzaako ki? Era ne bw'oba mwami nga wata omukyala, ddala mukyala wo n'atandika okunonooza omukyala gwe wayagalako, gwe takyalinamu na ssuubi nti oba tusobolokera ku makya ne tuddiŋŋana n'amukuleetera mu maka ago, era ng'alaga nti mukyayagalana oba mukyala genda maaso n'omukwano gwammwe, oyinza kukola otya? Njagala ogende mu comment section hoteese nange. Kimu kyakubiri nti mwebe nga mwebe alese Eric. Eric newankubadde nga yali bakyawagana ne Keira, naye Eric atuse mu maka ga mwebe n'alagira ddala nti Keira nga Keira yamutana muvinga ono, era takyayagala kumanya ekintu ekirumye Keira. Atuke n'okukibuulirako mukwano gwe Karini. Wano wembuuliza ddala ng'oli mukyala omwami gwe wayagalako, gw'obadde osuubira nti omusajja ono namuvinga ono ali mu mutima alumizibwa, naye n'ajja w'oli n'akulaga nti sikyayagala kumanya oyo namuta sikyayina lugendo naye, woyinza kuwulira otya? Kuba bye bigere Keira byalimu, ze mbeera kakati zaali mu kuyitamu. Enti Eric bwazze mu maka muno alagidde ddala nti nga ye Keira takyalina kyamwetaaza, yamuta namuvinga ono, oyinza kuwulira otya ng'oli eyo? Era akanyomero kano nga ggwe omukyala oba nga ggwe omwami oyinza kukayigamu ki? Njagala oteeseze wamu nange, oba ddala kya bugunjufu omusajja oba omukyala okugenda ng'onoonooza abo omukyala wo oba omwami wo abantu be yayagalako n'otuuka n'okubasitula n'obaleeta mu maka muno? Keira nga Keira ali mu kukubaganya birowoozo wamu ne Karini, ddala nga yeebuuza ani yaviiriddeko oluwenda olwaleese Eric mu maka muno. Naye nga ffenna tukimanyi bulungi nti mwebe yatandika okukemekereza mwana muwala Karini, era n'amubuuza bino byonna kwe byavudde. Naye nga Karini alagidde ddala nti ye nga ye ekintu kino takimanyiiko nnyo, newankubadde ng'alaze Keira nti yagambako ku mwebe. Naye ddala osuubidde Keira singa anaazuula nti ebintu bino byatandika na Karini, kikyagenda okuzzaako? Era kyakuyiga ki nga ggwe ali eyo ky'oyinza okuyiga mu kanyomero kano? Kubanga omuntu wenna ddala ne mubeera nga oyina mukwano gwo, bawe oba mukyala we n'akuzza ebbali ng'akubuuza ku nsonga z'amaka gaabwe, wandibadde oyogera otya? Wandibadde omuddamu ki? Kuba kakati olaba nti singa mwana muwala Karini yategeeza mwebe nti nze simanyi bintu bya Keira, bino byonna osanga tebyandibaddewo. Amaka ga mwebe osanga mwebe bwe yandinoonyereza nga buli gy'alaga tafuna kituufu, yandifundikidde asetolinze. Naye saawa eno mwebe alaga nti agenda kunoonyereza buli kawuka, buli musajja eyali asiyiza ku Keira nga tanaba kujja mu maka ge. Osuubidde gwali eyo? Ddala mwebe singa anaayongera okutambuza amaka ge bw'ati agenda kumalako. Kimu kyakubiri Keira awera, mwebe awera nti agenda kubanoonyereza ku Keira. Gwe osuubira obufumbo bwa mwebe ne Keira bugenda kukomekereza butya? Keira yagenda okuwangula oba mwebe yagenda okuwangula? Njagala oteeseze wamu nange, naye nga jjukira nti munanga akazannyo kano aka Climax katuzanyirwa aba Trust Films oba aba Aromantic Entertainment, ate era ne kasangibwa ku mukutu ogwa Trust Films. Jjukira nti Climax ku Easter Monday hagenda kuba wali ku Jogizi Bulenga, wali ku Mityana Road yaho. Abantu b'oku Jogizi leero mwe mulidde empanga, anti ebyavudde mu kibuga ate byasibiddeyo
Aha, komye wano kumulamwa nga Kayla mubutufu yasituka n'agenda alumba mwana muwala Joseline asoka yongera okumwebuuzaako ddala nsonga ki eyaviiriddeko Eric okujja mu makage era nga naye asuubira nti osanga Joseline ono engeri gye yakakomawo nga yeegonza nga alaga nti mu butuufu aboneredde nti mirembe amuyisiza bubi kaakati ayina kwatagana na Kayla. Kayla alowooza nti ddala ensonga zino eza Eric Joseline ye yazigambye mwebe era mu kunoonyereza okungi nti ne mwana muwala Joseline yasalawo ng'amugamba nti yandiba mirembe ate nno nafundikira ng'akakasiza kibi nnyo omuntu okuteebereza n'okakasa ebintu by'otalinaako mutwe na magulu kuba Joseline nga Joseline alagira ddala nti bw'ataba mirembe olowooza abaani era okusinziira embeera eriwo wakati we obudde buno ne mirembe akakasiza ddala nti mirembe ye yabigambye mwebe era akakasa nti mwebe abadde asobola okubanga asisinkana mirembe kati wabanga Joseline nga Joseline abadde mukwano gwa mirembe gwabulira ebyama abulidde bwatyo Kayla osubidde nti ye Kayla yandikoze ki era Kayla ekintu kye yandikoze kyakubeera nti alumba mirembe tunonno wetumanyira emikwano gye tusembeza mu bulamu bwaffe n'omanya nti bwe mba mbadde n'omukwano nina kugukomyawa nina kugukwata ntya nina kugubuulira biki na biki kuba omanya nti leero weeguli enkya gusobola obutabaawo ddala mukwano gwali eyo awo osobola okumubuulira ekyama kyo nakeera ku makya nga yakizibidde oba asobola kukyabuluzaamu nga bw'olaba Joseline kubanga Joseline nga Joseline atuulidde embeera za mirembe amanyi ebifa ku mirembe ne mirembe abadde amanyi ebifa ku mwana muwala Joseline nti y'ensonga lwaki tine Joseline yawaliriza atwale Kayla ewa mirembe naye ddala nga gw'olaba mu ndabayo ekintu kino Joseline kye yakoze kyandibadde kisaanidde kimu kyakubiri Joseline Kayla ng'avudde ewa mirembe yalagira ddala Joseline nti bayina kwegatta babiri batandike okulwanyisa mirembe ddala oli ttiimu ki era osuubira ani agenda okuwangula olutalo luno mirembe yanaaluwangula oba Kayla ne Joseline be banaaluwangula oli ttiimu ki oli ttiimu mirembe oba oli ttiimu Kayla ne Joseline njagala ogende mu comment section oteekewo ddala side ki gye wandibadde ogamba nti eno side ye yandibadde ewangula olutalo luno kubanga waliwo ebintu ebituuka mu bulamu bwo n'olabanga bikunyigiriza nga bituuse ku extent nti mwana muwala mirembe ebintu bino yabiyitiramu omwagalwa we lova ng'akomyewo era ng'alaga nti si mumativu n'ensonga ezimu bwatyo nno lova yamukakasa era ng'amugamba nti agume nga ye lova mweteefuteefu okulwanirira mirembe mpaka ku ssaawa esembayo naye osuubidde nti wadde nga lova yeteeseteese okulwanirira mirembe naye nga tannajjayo na kyama kiri kya ssenga obufumbo bwabwe osuubira bugenda kukomekereza butya bugenda komekereza mirembe bugenda komekereza musanyu era bugenda kubeera butya njagala oteeseze wabo ogwe naawe era ombuulire ddala ku mirembe ne bakeera nga beegase ne Joseline kaakati saidi eya lova bonna ali agenda okuwangula olutalo luno kubanga kati lova alaga nti aba bamulekere oba kyetaagisa maanyi ajja kugajjayo oba kyetaagisa mateeka ajja kugajjayo kubanga gana amaka gage ky'obajjukira nti Kayla nga Kayla n'omukulu lova tebakwatagana olw'ensonga y'okuba nti yapalapalanya mu kampani era n'atuuka okuba nti y'omu ku baali bagisudde ku ttaka kati bw'abanga ne mu makaage alaze nti azze omukulu lova olowooza ayina nteekateeka ki ezigenda okukakanya Kayla wamu ne mubawe mwebe njagala ogende mu comment section oteeseze wamu nange era ombuulire okusinziira ggwe bw'olaba ddala kiki ky'oyize mu kazannyo kano naye nga nkwebaza byansuso ggwe wena mukwano gwange asinzidde gy'osinzidde abali e Uganda abali e Saudi Arabia nti mwena mukwano mbeebaliza ddala era nsiimira ddala obuwagizi bwammwe subscribinga ate era tusisinkane.